Congratulations Eddie Kenzo Munage awangudde award ya best superstar in East Africa. Oh my god, era nga ne Nyamutolo Munage bwato amuweereza obubaka obunyuma okuwulira ng'ate akatambi wogenda okafuna maaso awo Kyaga avuddeyo Munage n'agamba Wizo amusonyiwe oluvannyuma lw'okuba mukyala we Sandra anakakatambi ogenda kubanga okafuna maaso awo Karo Nantongo amazima gali nti yajjuza Hotel Africa na Arthur Kayima era nga naye mwina maasawe ensonga za Alien Skin munnange oluvannyuma lw'okusinkana Honorable Mafias Mpuuga nabyo byeyongedde okutabuka era nga Fred Lumbuye aleese obujulizi ogenda kubanga byonna obifuna wano ku Suvia News Extra. Mugamba mutya mwasibye mutya bantu bange kansubire nti muli bulungi ba mikwano nga enkola yaffe mbasaba video eno mugimpere like era n'ensaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigende mu notification bell mesubwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra. Nenyongera okusabira mu mwena abulwadde abakosefu tusabe ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. Sheikh Ashraf omusomi w'eddwa onono ng'akola ku nsonga z'amaka oyagala kufuna butuuze bweru business songa tezitambula bulungi mukubireko enamba y'essimu era wate wamma akulomba eddwa Munage sigenda kulwisa era nga nkutandise ne Sister Kayima oba kati wano oba abadde atuzannyira ku mutwe oba abadde agezaako kututegeeza ki oba abadde atugamba ki oba abadde ali kabadi ki ye bannange wabula abantu bwe mugezezaako kutuzannyira ku miiswe kati sookola Sister Kayima wano kyatukoze munnange naawe weerabireko wabula kale ngenda kutandika bwenti sirina muntu gwe ngenda kubuuza nti wasiibye otya oba wasuze otya kuba tebinkwatako okitegeera ate era ku mwenna abali wano mwenna abatuuzizza bontwe mwenna abakanudde amaaso ku ssaawa eno mukitegeera tewali akigwana olunaku lw'ejjo Bad Black Munanga ate bw'atyo bwe yasisinkanye Nampeera ono eyamenye etoyi ono omwana alina amabina amanene munnange yamusisinkanye era nga yamuggyeko interview eyo sinaba kugiwuliriza naye nabalabye nga bali mu gikola era ngirindiridde mpulire biki ebyavuddeyo bannaye oba kati yabadde amubuuza ki Nampeera ow'omutoyi nono Bad Black yali yeetunda bannange era nze byonna ngenda kuba nga mbibatuusaako wano kubanga gwe gwange nze nina kuleeta bimbeera mpulidde n'enzija ate ne mbibatuusaako mu bitiibwa naye nga bwe tuli munnange bwe tweyongerayo ne Kyaga onono avuddeyo era n'ayogera eri Wizo era agambye nti ye taminaako buzibu era agambye asaba amusonyiwe munnange omanyi Kyaga kwe yava amufulumiza ebintu yakuba muka Wizo Sandra oluyi naye nga munnaye kwe yava amukuba oluyi Kyaga yagamba Wizo ti munnange mukazi wo akola ebintu by'abakazi n'abakazi ate nga mwenzi akwendako wootabeera ye abeera n'abasajja abalala katujjukira ffe abakazi mu maka naffe tubeera ne paati yaffe gye tutwala ate nga nnene munnange omukazi olwabitegera n'anyiga ku kubigamba Wizo kwe kugoba Kyaga nkolebwa ebintu eyo ntuusibwako okumenya omutima okusembayo naye I still stand ate sibakyawa bro era sinakyawa Wizo kye yakoze I was told to forgive. That is what my mother told me. Musonyiwa ate nga kyeyansomesa yali tanansomesa kukyawa naafa nasigaza kyeyansomesa era munda have been forgiving. Can you tolerate that, mother? Sijakozesa olulimi omusajja atolerating omusajja oyo mugende nga muwuliza speech ze zonna muli olulimi lwakozesa oluvuula muli ebikimulabe engeri gye ndi tolerant. At least judge me for everything but being tanga neku video kukali little edited tuvoya chenkoze ndi wano mbadde njagala onsange njagala kugenda ku bbaala eri wennyini nga wekulira interview njagala bajje videos endala zonna zikwatagana nano naffe awo nesana titi neje yajjamu ku boda kubanga ayambadde nga era sikyanenya n'abatemu otunya omuntu ogamba ono bamu Ramanzo Munadini, I was raised to forgive, raised to love. Give ansomesa kuva mu buto. Naye natuuka nganda mu muntu oyo njaga muyiza muli ya buli.
Ngajaga. That's enough. I don't want. Bw'atyo munnange Kyaga avuddeyo n'ategeeza agamba nti ye munnaye Weasel tamuyinaako buzibu kyokka ne nga nyongera bajjukiza Kyaga y'omu eyavumbula ekitone ky'abano abayimbi ababiri okwali omugenzi Moze Radio ne Weasel yabayita n'abalaba nga bali mu ekitone ky'okuyimba era n'abakwatako ku mukono era nga y'omu yabatuusizza n'ewano we bali ffe bano abayimbi ababiri twalibadde nga tetubategeera naye mama essaawa zino okubanga amwefuulidde abo be bantu baffe munnaye kale bwe tweyongerayo munnange ku Balista Timo ne Kats munnange ate olowooza Kats teyakubye Balista Timo yamukubye munnange ebintu byewuunyisa omwana bulijjo Timo asobola kwogera bwogezi bw'ayogera yenna waabogguka oluba lwakuboga abannange ono amaanyi g'ayina naye munnaye kaka akasajja kamukubye kabadde kamuttira mu miguwa Ola bannange manyi bagamba kami katono okanyoomeranga mitala wa mugane nga kale bwe tuli bwe tweyongerayo ewa Caroline Ntongo bannange kyensooka omwebaza mwana muwala ono yayambadde bulungi teyakunamyeko bu outfits bwe bwonna bwabadde buli kyekyo bwegamba bwamunyumidde bwamuggyeyo bulungi si ayina omubiri emanyi ayina bbiri omubiri gwe maama gunyuma okutunuulira mbufunze omwana yayambadde bulungi hoteli Africana yonna yagikubye n'ebooga yagiresenga nakati ekyasaba amazzi Nakalonda lwansonga gyevudde okutuuka wano wendi abadde Katonda kukola nnyo nakugumiikiriza omuntu atalina bwe bwate obumu ku bubaka bwa Caroline Ntongo naye nga Aisha amazima yasinze Lydia Jasmine okufuna abantu mbagambye abantu bajjudde kwegamba abamu ne basigala n'ebweru wakichwali nga tebalina kale wakuyingira bambi yavuddeyo ne yebaza Mukama naye kyansanyudde ayambadde bulungi era ng'omwana ow'empisa manyi Caroline Ntongo mu bayimbi tulina Uganda abalina empisa singa oba mentioninga n'otamuteekamu oyinza okuba nga bambi ate okoze ensobi Thank you so much, Doctor. Abasana tugende. Chocolate Africana one time. Nina manyuane. I'm glad to be part of Caroline Ntongo's journey. I'm glad to be part of Caroline Ntongo's journey. Twebaza Mukama okubanga nange ndi mu lugendo lwa Caroline Ntongo na chi. You are blessed, they must say. We go. bye
ebya Kalo Nantongo nga tubitadde ku bbali bwe nti onkuvuze butereevu paka wa minisita omubeezi w'ebyobugagga by'omutaka era nga ye Honorable Fiona Nyamutoro asabye ab'obuyinza mu disitulikiti y'e Namayungo okuyimiriza okusima zaabu okutuusa ng'ate bafunye ebbaluwa ebakkiriza oluno olukiiko yalutuuzizza olunaku lw'egyo n'abagamba nti mugeza ne muddamu ne musima ekyobugagga ky'omutaka kyonna okutuusa ng'ate mumaze okufuna ebbaluwa ebakkiriza. Kyokka abadde eno ng'atuuzizza nkiiko ne bannage eno famire enyuma abadde eno ng'atuuzizza nkiiko eno nga ye omwami ali nali mu kufuna Superstar Award bannange era nga Eddie Kenzo zino awaadi bazifuniddeeyo mu Ethiopia era nga Nyamutolo yasanyuse nnyo oluvannyuma lw'okukitegeera nti Niga munnange yawangudde awaadi ya ODA eya Superstar East Africa Superstar kati Eddie Kenzo ye buno obudde ye namba emu mu East Africa yonna tamanyi badde amaani gamba bannange yenjogere kindekeki bannange abantu bagamba Eddie Kenzo teyasoma yakoma mu P2 kyokka maama zaawadi ziyikanga mazinga ate abaasoma abalina empapula abalina amadiguli bali eno n'ekyokulya tebakiyina era nga ye Azawi yavuddeyo munnange ekifo ky'okusanyukirako munne Eddie Kenzo kyokka ate ye yabinyiigidde mu bunyiigizi yagambye mbu Eddie Kenzo bambi amukwasa ennaku kubanga mbu future ye buli luki ayongera kugisimira ku ttaka kugitatana bannange Azawi kiki ennyo sooka omulabe wano nga abyeyogera ati tusobole okweyongera nenga ye mwana mulenzi Eddie Kenzo bisiima ku bisiima eno omukyala addukanya gya mu ggwanga n'omwami n'addukanya gigattako eggwanga bannange kugamba nti nsaasira nnyo Eddie is because I know he is devoted to make sure that the industry ekyukakyuka nedda ku level endala but the people bali mu kukolagana nabo balina ekigendererwa kyekimu naye okitegera banaamuganya okugoberya ebbago lya copyright liyitemu banaamuganya okuzimba theatres facilities eziyamba creative industry banaamuganya ngaye bazimba eriwa okitegera kubanga nze kankubulire in a period of 5 years, if Eddie Kenzo has nothing to show for this position, yagenda okukomererwa ate tebagenda kuvaayo bamukole ki 5 years okitegeera after the election mu May yao tebagenda kuvaayo bamuwolereze naye nga jjukira he has put his entire brand all his years of of his work online okitegeera ye sacrifices era kankubulire bantu bangi abamutunuulidde anti kati ekisinga n'okukwasa ennaku nti bo bennyini abalaga nti bali ku sayidi ye balinza akole ki alemererwe bangi nnyo kubanga nze kye nawulira eyo nti obeera awo ono ye munene naye ng'ono akulaba bubi n'eri egglaasi endala akulaba bubi buli omu ayagala abeere nga yaliki okitegera kati omwami oyo ali ku buzibu bw'amaanyi obuvunaanyizibwa bwe yeetisse bw'amaanyi okitegeera already mulimu abagamba mwawadde omwami ono obukulembeze nga teyasoma abatasoma Azawi bw'atyo munnange ye avuddeyo n'ategeeza nti bambi musajja wattu Eddie Kenzo amazima gali nti amukwasa ennaku kubanga amanyi abantu baalimu bamwagala era bamukozesa kituufu so kumbe nga be bamu abatandika dda okumusimira obunnya bwanaagwamu era naawe ekyokulabirako nti kati buno budde Eddie Kenzo takyasobola kukola konsati yonna n'ebeera successful kale munnange era ng'awadde ebyogerwa naye nga Eddie Kenzo y'omu kuba Kenzo has won his second Harper Award in the category of Best Independent Collaboration for their remix. Era ng'olwo oluyimba luyitibwa Your Sky Has No Limit. Era nga aluyimba n'omusajja muzungu kale ye collaboration eyasinze kati mwabaddeyo ne mwogera ne mukola kingenda kubanga kakayimba nga bateera kukuwano musobole okuba nga ate mwongera okukamanya. Munnange ndowooza n'omukazi yafuna waabisima kuba aba bate ennaku zino ng'abannange emidaali ebintu byonna awaadi nga zisusse obungi okuva we yasinkana Nyamutolo. Ate simusange chao jako
bwatyo munange omanyi bagamba Katonda wagamba nti onooba talina omu ayinza kugamba nti tobe kubanga owulira story ya Eddie Kenzo enkola gye yakulamu nakati wano waatuuse ng'ebyaddala gwe wenna abadde aweddemu essuubi ng'olina kugumiikiriza ssaawa zonna naawe mukama akutemera ekkubo kati yuno ye superstar wa East Africa asinga ba Diamond Platinum bonna abasinga ba Harmonize Panaki. Ndowooza n'omukazi yafuna abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Ssebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amanya gene ngali wala manetaze enamba yange yenu eri 0707763711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fred Rumbuye muyina maaso wano ng'ate aleese wino omukambwe era ng'awa ensonga lwaki Alien Skin yagenza ate n'amiitinga Honorable Mathias Mpuuga wamu ne banne era nga bwe babadde mu kibinja omwabadde Dr. Bedwani kana abantu abalala bangi nnyo munange takumyoko era asanyukidde nnyo Alien Skin oluvannyuma lw'okuwemuukiriza Honorable Mathias Mpuuga mbu ng'amulangira okulya ebitaano mbu yamukubye poyinti simanyi oba Honorable Mpuuga yakitegedde oba tiyakitegedde lwaki akatambi kalina maaso wano ng'ate Fred Rumbuye munange ng'annyonnyola sooka namwe mwerabireko ate tusobole okweyongerayo n'agaali political career ya Mpuuga yonna ne mission yaabwe omuvubuka agitidde mu ddakiika egi mu statement gy'akoze. Emmanda Bwanika eyogezza omwana ono statement esose mugambye nti ye yabba essimu era agenda kukolagana n'omubbi yabba ebitaano wabula n'ayongerako statement gati omuntu yenna bw'otawa kitiibwa mukulembeze kiba kitegeeza abantu tobawa buki tobawa kitiibwa. Kyagulanyi Ssentamu ye mukulembeze Mpuuga yaganda omuwa ekitiibwa kitegeeza tassa kitiibwa muki mu bantu amukubye golo wabula statement gy'akoze ng'afundikira gyebadde enkulu ennyo mwene temugitaddeko ssira bw'otaba mu kitiibwa mukulembeze w'abantu oba weerimbise mu kifaananyi naye nga gwe abataba bantu kitiibwa okitegedde kati ate waliwo ebimu bye mutagenda kutegeera ng'ojja kuddayo ewammwe lulu number 1 the boss is always right if the boss is wrong refer to rule number 1. Thank you. Who is Mpuuga's boss? Mpuuga's boss is Robert Kyagulanyi Ssentamu. Always the boss is right. Ani mukama wa Mpuuga Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bw'aba tamuwa kitiibwa kitegeeza tawa abantu kitiibwa ate akugambye nti gye buva ne gibulaga mukama wo abeera mutuufu. Fred Rumbuye ye munange musanyufu eri Alien Skin agamba nti munange omusajja yamuwemuukiriza amaaso ku maaso twabadde byakwekwekereza ng'agamba Honorable Mathias Mpuuga omanya Alien Skin alina statement gye yawadde n'agamba nti omubbi n'omubbi bakoze eki bakwasaganye omubbi w'akasimu ka iPhone wamu n'omubbi w'ebitaano kale era nga maaso wano nina abavubuka nga bo mukwano batandise dda okujaganya oluvannyuma lwa Alien Skin okuvaayo munange ate n'ayagala babeerewo mbw abajje makuba amakyamu gye baali bakyamiramu. Alien Skin muganda wange weebale kyonna ky'okoze otunudde sajja eribbi mu maaso n'olirangira nti ku miliyoni 5 byakunnumba nazo mu ngeri y'okulunga olugezigezi n'okukemeetererwa emmeeme n'okwetema amaganzi byakunnumba n'ebi ekyo nno Bobi Wine kyabadde ng'atukubiriza bulijjo nti abavubuka twenyigire mu bintu ebikwata ku nsi yaffe. Alien Skin weebale era osaana omudala
awo nno we tutuuse era nga bo abavubuka munnange bali mu kujaguza oluvannyuma lwa Ryan Skin ate okwewaayo munnange abayimirirewo era nga maaso wano ngenda kuba nga mbalekerako akatambi era nze munzikirize bamikwano mbasiibulire wano omukama abampeera kyonna kye musinga okwagala gwe wenna ayagala Subi News Extra naye nga nyongera obbajjukiza BF Suma bajjanjaba endwadde zonna bakubireko toddeyo kale ate n'olumizi w'ebirwadde ebitategeereka wammanga ba BF Suma webali ate nga Futu soja tapping a screen tutunula butunuzi ku simu wabaki ututunula butunuzi ku simu tapping a screen ow'ekidoma kitishayini abaana bapango limino naino okushayininga byonna mujja kubyogera era wakasimu akugambye ebibyo kyokola tutubifudde joke we have made it into a joke tokyasobola kujja kukola live nsimanya Ryan Skin yabba akasimu ensi yonna ekimanyi naye nyini akyeyogeredde akugambye omubbi w'akasimu yeegasse n'ow'ekido and we must shine. Nze musawo Namaganda Sylvia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kye bayita Bright Future Superior Unique Manufacturers ebirungi kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural. Alina osteoporosis, alina rheumatoid arthritis, alina ebirwadde biri mutawaana bya joints, omugongo, afunye accident, bannange byose byenjawulo. Kaddio kitegeeza omutima, fasitula kitegeeza era olina omuntu takyajjukira n'egyavudde oluusi yeerabirayo, alina alzheimer's, memory loss, olina omwana takola bulungi mu kilaasi, bannange omuliza akyankalana eddagala likola bulungi ku baana. Tulina mu katinga kano bayita prostate relax. Kano akadagala kayamba abaana okutangira prostate cancer, kabayamba alina prostate enlargement, bannange olina cancer atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri. Mugambe oba sisitawo oba bratawo oba mukwano mugambe ajja kwisangala kano tagenda kuddamu kulowooza ku ebyo ebirwadde. Enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyingiza enkwaso ze nokuzikyawo. Bannange tuna expowerman bw'abanga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuyingiza enkwaso ze afuna premature ejaculation bw'aba tuuse mu kisaawa amala mangu kano kandida oba any harmful bacterias